Jangu n'ekiweebwayo ekitegerekeka eri Mukama nga 3 March, service erikeera ku makya. Tujje twebaze Mukama, tetusobola kitwala for granted. Kale kale. Omusumba abeebazizza olw'okumusabira n'okumwagala era n'abasuubiza okukomawo banywemu kacaayi wamu. Bano bategeezezza nti bamaze okwekolamu omulimu ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogujja olunaku baakulumalira ku Canaan Land okusanyukirako omusumba era mukwano gwabwe. Ekyamazima kiri nti olwaleero olunaku lwa mukisa nnyo nnyo nnyo, kyovula n'akakuba kakiri ne katukubamu pasa waffe. Vidiyo eno esembyeyo aba bbooda mwe boogeredde ogirabye. Ke kalango k'eri esoose Bugingo mwayogeredde. Mwesoose Bugingo mumuwulira ng'ayita abantu mu bungi ennyo. Okubaawo ng'ennaku z'omwezi 3 mu kusaba okw'enjawulo okw'okwebalizaako Omukama Katonda olw'okumusimattula abaseddeekezi. Era akubirizza abantu okujja n'ekiweebwayo, okujja n'ekimu eky'ekkumi, naye kennyini ng'omuntu okumuleeterayo ku birabo nga mumuyozaayoza okusimattuka kkunsa. Mu vidiyo ey'okubiri mulaba nga aba bbooda bamusazeeko mu bungi n'awalirizibwa okuva mu mmotoka ne bamugwako mu kafuba ne bamusanyukira nnyo ne bamuyozaayoza okusimattuka abatemu era ne bawunzika nga bamusuubizza nti nabo ng'ennaku z'omwezi 3 bagenda kubeerayo e Kanani mu kusaba okw'enjawulo okw'okwebalizaako Omukama Katonda ku lw'obulamu bw'omusumba waabwe. Naye nange wano we wali ekibuuzo, Bugingo lwe baakulinze lwe watambudde ne Soloti, oba wategeddeko nti bakulinze n'otambula ne ttivi yo Soloti, oba Soloti weebeera naawe w'obeera, oba ggwe w'obeera nga ne Soloti weebeera. Bwe kiba nga w'obeera nga ne Soloti weebeera, lwaki ku baawalakata we baakubira amasasi nga bw'olimba ensi? Kw'olwo Soloti teyaliiwo, kuba nandirowoozezza nti Soloti ono footage yali mufunye ku busimu bw'abantu abalikoodinze, naye olaze nti wazze okimanyi nti bagenda kukulinda, watambudde weetegese n'otambula n'abakkamera ba aba Soloti, wategeddeko nti abantu bagenda kukulinda, akabonero ak'essimbalaala nti ggwe wennyini wategese abantu n'ekigendererwa eky'okupulomootinga nga 3 abantu bajje mu bungi, n'ekyokulaga ensi nti ensi ekyakwagala tebakukyawanga. Kuba nnakuulyako gye buvuddeko ngoga bannange abantu b'oku social media mizimu bakuvuma ku social media n'olowooza ensi yakukyawa. Kaakati oyagala provinga nsi nti bino bye tulaba ku social media birala. Bugingo ku ground akyaliko. Naye nange we nneebuuliza Bugingo ye yategedde atya nti aba bbooda bagenda mmuteega n'atambula ne ttivi, oba ye waabeera ne ttivi ye weebeera. Bwe kiba nga waabeera ne ttivi ye weebeera, lwaki ku crime scene we baakubira Bugingo amasasi ate yo ttivi teyaliiwo, nga wano wo yasobodde okubeerawo mu pulomootinga wali nga 3, kubanga okimanyi nti e Kanani abantu baggwawo lwa buwoomi. Esintu siri mu kuyiika. Kaakati otandise okwekubira obulango nti bannange nkyayagala, nkyali muganzi, nammwe abaava mu kkanisa mukomewo. Olaba abatasabira mu kkanisa bakyanzikiririzaamu. Lwaki mmwe abasabira mu kkanisa munvaamu? Ng'ennaku z'omwezi 3 mbayise mu kusaba okw'enjawulo era mwe ŋŋenda okuleebeetera. Bannange mujje mu bungi, abantu bakyanjagala. Njagala okukubuulira nti obwesigwa bulinga mbeerera egenda omulundi gumu ebeera tekyadda. Bugingo kino tokyayinza kukizza ngulu. Buli kintu ku nsi kuno kiriko omutango. Buli nsobi gy'okola ku nsi kuno ebaako omutango. Olaba ne Mukama Katonda yagaana okusonyiwa Yuda Isikaliyoti yalyamu omwana we yekka olukwe. Waliwo agenda okugamba nti Katonda yasonyiwa Yuda Isikaliyoti oba Katonda asonyiwa. Nno teyamusonyiwa, yamuleka asasulire omutango, kubanga Yesu yalaba Yuda Isikaliyoti nga yeetugira ku muti. Yalina obusobozi obukutula omugwa kwe yali yeetugira, yalina obusobozi obulagira ettabi kwe yali yeetugira okukutuka, naye yamuleka asasulire omutango. Kitegeeza buli nsobi eriko omutango. Bugingo okutta Richard olina okusasulira omutango. Kyova olaba kakati abantu bagweddewo awo ku Kanani. Kanani nkalu ebyo byowoza mbu nali ndowooza abantu bankyawa, kumbe social media omuntu omu abeera n'akawunti 100, yes, zisobola okuinfluencinga abantu 500 ne bakuviira ne babuuka nti nabo bategeera, nabo bategeera, balaba ng'ebintu byo byakugattirira, balaba ng'ebintu byo tebitegeerekeka, ate bakimanyidde ddala bulungi nti ekkanisa Pentagon terizimbibwa. Kaakati ggwe Munnayuganda wagamba nti oli mulokole ng'osobola okusondera Bugingo ssente mbu azimbe Pentagon, tubibalemu bwe tuti. Omanyi nze nakola obwa detective, jjukira nsinziira wano ku police post ekyamakata. Bugingo okujja e Kanani yasabiranga ku Bat Valley. Bat Valley capacity yaayo etuuza abantu 300. Abantu 300 be baasonda ettaka erya miliyoni za ddoola ebbiri n'obutundutundu munaana, two billion dollars point eight. Abantu 300 awo e Kanani be baagulawo, kubanga nkugambye omusajja ava ku Bat Valley. Bat Valley etuuza abantu 300. Gwe kyogezako kuŋŋamba nti abantu 300 be basonda ettaka ekazi 8 mu kibuga wakati okugulawo e Kanani. Think beyond, waliyo nannyini ttaka. Gw'olabye abasumba bameka mu Uganda abaludde nabo Bugingo yali yakajja, abasumba abalina ebifo ebisobola okukuŋŋaanya abantu abawera. Naye mbuulirayo omusumba omu eyali abadde ng'atuuza n'abantu 300 n'agula ettaka lya miliyoni dola bbiri point eight mu kaseera akataweza na mwaka gumu, naye ng'ekkanisa ye etuuza abantu 300, nga bato omusembera weebali batuuza abantu abawera, ate nga bali mu kyaloko, naye tebalina busobozi oba capacity egula acres 8. Bakayanja, bakiweeweesi, bakakande kakande awo waali azze agaziwa mpola, neiba atunda n'amuwa, gundi atunda n'amuwa, gundi atunda n'amuwa, azze agaziwa mpola, ate era naye tannaweza acres 8.5. Ssennyonga azze agaziwa mpola, ng'ate teweerabira balina abantu era babadde bagundidde. Oli yava ku Bat Valley we batuuliza abantu 300 byokka, najja ng'agula acres 8.5, miliyoni za dola bbiri n'obutundutundu munaana, almost miliyoni za dola 3. Gwe kyoŋŋamba nti bano abantu 300 be baasonda ettaka eryo, era baalisonda lumu, oli n'avaawo, lyali lyani oyo yavaawo olumu nga takyabanja. Eryo ettaka liriko bannannyini bo, kyova olaba teririzimbibwako, era nannyini lyo alyagala nga liri awo kibangiriza. Era ssente ze mujjaawo ze zimu ku Muhoozi zabadde atabaalira, ze zibadde zimutagaza. Kakati gwe linda Pentagon ng'osose kwebuza, naye ettaka kwe ŋŋenda okuzimba Pentagon lyajja litya mu mwaka gumu omuntu atuuza abantu 300 ng'azimbye Pentagon? Waliwo agenda okukugamba nti waliwo ab'ebulaaya abamuweerezanga ssente, kuba waliwo dollar account, abawulirizanga soloti. Omuntu w'ekkanisa etuuza abantu 300 alina obusobozi obukola radio, n'afuna license, n'afuna zi frequent, n'afuna ne zi signals, n'afuna wagiteeka. Think beyond. Eryo ettaka si lyammwe, ettaka liriko nannyini lyo. Nkiddamu, eryo ettaka ly'ekanani si lyammwe, liriko nannyini lyo. Era gwe wenna alindawo ekizimbe ojja kulinda paka Yesu lwalidda, era nannyini lyo ye nannyini Bugingo. Yensonga lwaki bwe yafuna obuzibu tewalabawo basumba abo be walabawo abaamufulumya mu nnyumba be baboosi be. Gwe sooka weebuuze lwaki yasooka kugaana kwogerera mu mawulire nga bassenkubuge be bavuya, bafuulufiga be bavuya, bakasuku ne bagendayo bonna ne babagaana okwogera naye. Maje maje bwe bajja ne bamufulumya mu nnyumba, bamuteeseteese, then kati labikako eri abantu, kubanga obulamu bwa Richard ye yali encungwa y'okulemesa okuzimba Pentagon. Akasente baakali, ate ng'eryo ettaka si lya kkanisa oba si lya musumba, lya muntu sekinnoomu eyaligula nga bava ewa. Ku Bat Valley. Era batambuza bigere nga bava ku Bat Valley okugenda e Kanani. Naye ggwe naawe sooka weebuzeemu ng'omuntu omukulu, ove mu kapasite y'abantu 300 n'ojja mu kapasite y'abantu 80,000 oba 5,000, ng'ate otulaga nti bali 300 be basonze wano. Lowooza nnyo n'abamuwadde emmotoka y'amagye, wadde nga baagitaddeko namba puleeti za bulijjo, abo be baboosi era be bannannyini ttaka. Gwe wenna alinda okulaba ekanani ng'ezimbibwa, ojja kulinda paka Yesu olwalidda. Bantu 3 million dollars 3, ettaka lya yiikazi 8.5 nga liguliddwa omulundi gumu, n'otafunamu ku kirowoozo baani abaagula ettaka eryo, ssente yazijjawo ezaagula ettaka eryo. Twali tusonzeko ku ssente ezigula ettaka eryo. Kaakati nno nannyini ttaka eryo tayagalawo yadde n'ekizimbe.